Abakungu bazibagenze mu bunje ku lutikke Lubaga okweta bamu kusabira omwoyo gwo mugenzi Moses Ssekibogo amanyiddwa nnyo nga Moze Radio zagenze okwera saawa nnya nga bakungu bazibatuuse dda okubadde n'ekibinja ky'abavubuka abayingidde lutikko ne batuula ku ntebe ez'okumwanjo ekyeraliikiriza ab'ebyokwerinda. Bano basoose ne basaba abantu okufuluma ebweru ne baza omu ku omu nga bwe bayingira n'abalala ne babasaba okugumiikiririza ebweru. Abakungu baze bongedde okujja naye nga babadde bakkirizaako balondemu okuyingira era ng'ebweru abantu bakwatiridde. Obwedda buli muyimbi ajja ng'abantu abasigadde ebweru bamukumira emizira. Saa 7:00 omubiri gwa Mose gutuuse ku lutikko era nga wabaddewo akajagalalo nga buli muntu ayagala okusembera ku mmotoka ekuleese. Sindikaganezeemu Sofia namutebya amanyiddwa ennyo nga bamafiina bw'atuusa ekibinja ky'abantu ne kiwaganya okuyingirira ku ye era nga kabadde kaseera kazibu nga bakanyama ne bapoliisi mbabalemesa. Ekidiriti kubadde kugwa bigona ku munami wabo. Wakati mu nsindikagano waliwo n'omukazi azirise nga bamuwozewoze okutta engolo. Waliwo n'omusajja yagadde okuyingiza ekifuba n'ekipa y'omwenge era ng'ono yasabye ne bakanyama n'abasirikale nga bamulemesa. Genze maso okutuusa okusaba okuggwa Nsamba Crash Nobed Lutale bakusakitte kuli lerina kulwa Bukedde TV.